Sibirungi musibe mutya. Je tule munange obadde otubuzeeko tetumanyi kikiriwo tubuulire gy'obadde obulidde omuntu aba tali mukama mugamba akakuzeeko naye abantu tubaayo nga tukola ebirala obadde okwasaganya kaki ennaku zino gw'oluziika ekawala n'otalaba ekuwasaganya balina bingi ebyokukolaawo era kuweereza kwogwe bulimu kakati munaye twaguze gomisi twaguze emishanana na biki omukyala twakulaba ntugamba ne bapasita nabo batona ebimuli ne bapasita nabo bagwa mulaavu n'omwana eyakalinkinga namugoba lwaki wamugoba ninasooka nemutakukira nemuwamukasasikoka wiksini mwana wange gwoba nawe kati jjukira ffe tulina obuzibu omukwata n'oteeka ku status yo mubeeraawo baganda bwe ne bakwata ka vidiyo nominemuye mulimu kati onteeka ku status yo n'omulala najira n'omulala waliwo akaseevu nga n'akateeka mumawulire kati kwato bakwata ebakwata kuba singa gwali musoose bakwata ebakwata nanga bamuze kantu kateeke ku status nebanga mumuti ng'abantu abamu nebanga bagenda ba mutinga abeeyo ne bateekawo butesi ne kalinki engamba leero ongambye mwagula amagomesi mugenda gakozesa ki ongambye mwagula amagomesi amagomesi mugenda gakozesa ki okuwanjula twawulira bakuli mu November n'okukyala n'ekirala kaata yoyo mulamu waffe bwe twalaba ebibitya oyo mukyala wange mbadde naye emyaka etaano nawe mala wakuba kati munyuma naye namukweka kamera asobola okuba ne freedom tuba nti wali osoba omusango gwenfuna nyinji yakulabanga naye nga gwe tosoba mumanya nti mukyala era olwabwe omuteekawo ne mubalaga namulabanga nange naye nali simanyi ne musooka mwogera bye mutamanyi ne byemumanyi omukazi yano byomukazi bamutwala omukazi bamusanze mu muzigo eyo nga n'abasajja abalala kati ensonga ki twali tubakunali mumukweka nfe bobuzibu bwaffe era ekintu kyasobola okwejjusa mu bulamu bwe lunaku midiya bwe yamumanya n'omutulaga ne katuuti munaye munaye kaba yali bulungi kati naye nakolaki naye nabubalaga munaye oyo mubega wange mwamugwamu nange nemubalaga so bine emikolo twali twatesabi emukaaga naye natutulanga so agenda mumikolo nga ekanisa ekyafaanana bweti by the way yaleeta ne suggestion bizibu byaffe tulina entalo buli kyetukola waliwo ndowooza oba ba prefect be batuteekako balina okutunulyamu bakuritisizing kanaye sina wengenda kudda nyingire omukolo gendo mawo bukadde nga 12 ng'ekkanisa ekyafaanana bwe tinamumenye mawe mujja kunjogerya era nze nalimera kwogera so neŋŋamba it is better nga we tugamba katonda yasooka tetusooke tubeko kyetukola tuyingire emikolo ng'oli talina kyamunaana naye ate saakikola lw'abantu naye nange muli nakiwulya neŋŋamba waayi sisobola kukwata miliyoni 10 plus nti ndi mumikolo naye ng'enju ya kitange eriweti onyowaku kitange sitegeeza pasitayiga ntegeeza katonda kati jaddi amagamba ekonomi nawo anatuyita isaabayita nemunalaba ekikere nga kibuuka kiti mujja gamba omukolo n'ebikere byabazema mubula byemwogera naye ife twali bakwana okupasa munange ngeri gyompisaamu mawulire temumanya mukwana gwabe mumwenyini mwafulumya amawulire agamusibya kwana embuzi tetugigendamu kakati omugole munange obadde okyatugamba olwomusinkano otya katono ye bannaye ebyamwogerwako munenti alina abantu abalala oyinza byogerako kyoba naye mukweka kati olaba nange mwina bwe mwanjagaza vivian tendo gwe naye mwali biki ekyovivian tendo mukwano gwange linetizen ayo nono yafuka yali mukwano gwange nga nimwakyasoma lusoma nga ta naye nga nali mu bya midiya biki biki bambi gakwano ka nga tukyalina bato so vivian tendo temweyagala yali owuliddeyo mbaawe nga ajja nagamba jemu ne vivian tendo baagalana ngaoli owuliddeyo mukyala wange najja nagamba kati nekyewunyisa vivian tendo ate mukwano gwa mukyala wange nyo kati ate nze sindi nyo ba mukwano gwa ba vivian twayogeramu awo balwalidde
na bifuni mikolo tijina bayo karate ku mukolo nali njaga nnyo genda nene nga katwana bana mawulire ibuzo ibajjo okumbuliza mbeso mabeso yani togera ku songeyo eba then naina byendi mukwasa banya ba ne wa byante ndo tukubanga ko chintu chona just mukwano kwa okay kakati ngatuma lilizo ina akatareke kamunaye kuba waliwe byatambulao ngachi kamira ko kamira kamira badisi ba kubanja bishibishibishe kayambuze kuvadinga media yafuka koti umuntu jaho kule banja ano yakuna sabi ngamwe asonga kidimo kulimo koti ale koti yakubaga iyo okay kati abili mukaga niyo chita abantu obaguru nakuzo mwezi ngabi mukaga this very Saturday ndio nakuwe tubukira pastor ija atugenda kungana wano kusaba mukuriye chijule chenja otugenda lyo mchomo nyamba bichi iga tugeza ho celebrating bula mu bomugenzi kwa kino kino chetulimu ye yakitandika era singa siye temandi tegede kawala singa siyo losange temandi tegede singa siye nkumi nkumi z'abantu tebandi lokosi yali mukwano gw'abangi abayimbi abanawe yabufuzi abantu abenja kuba basuma basinga bayina kino ekintu ye emikwano gyabeera najo laba kirimula emirimu fena tuli barokole fena tuli baro ne ye yayanirizanga abasiraamu abayimbi olumu nga bajja ne bayimba ennyimba zaabwe katutike abasumba ne boogera ne bagira so ffe tugenda celebrate n'obulamu bwe era buli muntu yenna ali okulwomukaaga tutandika ssaawa nyezi okumakya twaniriza buli muntu jangu obwewo mukama agenda kuwa omukisa amina.